tujemu naye njagala kubabulira nti enge nefutwa kokobereza bana abasajja le balina kubanansi tebasobola kubagaliza kufuna kasente mu nsawo. Bwe bajja wano singa muba mutegedde nti buli kimu ekiri mu ggwanga kyonna bakitunze, ennyanja abantu babagobyeyo, mu kibuga babagobyeyo, mu kyalo babagobyeyo, ettaka bagabana nga bwe baagala, omukulu afuga eggwanga lino alina abantu bawadde mundu, mu byalo abafa ababadde naddala ba indigenous people bonna babasenda na mundu, ne bogenda kati mu kkooti yateekayo abantu be, ne mu poliisi yateekayo abantu be, ndowooza mu abali ewaffe Nakaseke mulabe nyumba gye bakoonawo, amajene gakoona, minisita Mayanja yaze ndagidde bakwate sura Serunja gye bamukutte okutuuka eri fayiro yabuze ebutalangu DPC tiate tugenda mukwate eno batugambye. N'olwekyo mu abantu ba Buganda kano kenjogera nako ewomwe batwalawo mulaba, abantu ba Buganda ewomwe batwalawo mulaba, basenda misana na kiro amalaalo gonna mmye, naye bwe munaayimirirawo mujja kwero. Kati nze kyenkugamba, bwe nali nsoma mu primary school walingayo kitebi dean boarding primary school, nasomanga ni muwala wa Keni Luchamuzi ali Edigalo wafe nampija Susan kitebi dean boarding awo n'abaana abasembuya oyali owasembule basembula abo era abanda abanyo naye walingawo be bayitanga badingo mani oba mwe badingo mani mwabalaba konga dingo mani unabaza nyanga nga atambulira kuwaya n'okuguru kumu dingo mani nga dira mayinja nagabe nagafura mu ebere ezibwa atuka amalala nagafura mu switi naye abantu bategeera dingo mani wa dingo mani yabulira wa kashita abantu bategeera nti dala dingo mani wali wa mayinja gava mu mberege dingo mani nabula bana abasajja bategeera nti ba dingo mani nabo tebagenda kudda gye muli kubanga bw'otunuulira olwaleero buli obwongo bwe bajje babafumba simanyi tulese sente z'abavubuka. Leero nalabadde mu paalamenti ne ndabanga ez'abakadde bamaze emyezi munaana ng'omukadde emitwalo ebiri n'ekitundu naye nga tebazibawa okumala emyezi munaana tebazibawa abakadde bazisaba. Njagala kubabuulira naddala mmwe kuba abantu abasinga okwagala eby'obwereere bali wano mu Buganda wano abalindirira b'ozannyira ku bukunkumuka era ky'ova olaba mwami Museveni concentration ye ya soka ebadde nga wano mu Buganda kubanga nga baddira ne bakuwayo bukunkumuka ne bakusiisiitira ne bakuwayo bukunkumuka akuwadde akakunkumuka najjawo byonna byonna by'oggyamu ssente kuba nze mbadde mbagamba nti omuntu bw'oba onoogaggawaza abantu nze nasoma byanfuna soka otunule ab'omu kibuga babeerawo ku ki okola gye bayita segmentation abasuubuzi n'obakendeereza ku musolo abantu n'otandika okubazooninga nti ebuddu ewasebamala balima emmwanyi balima ebito balima amatooke enewaffe eruwero balima ennaanaasi balunzi kati wano mu kifo ky'okugamba nti nkuwadde buno obukunkumuka omungereza abuyita bu handouts omuyambako oligamba ebigimusa n'omuwa ebigimusa oba ebyemmwanyi ku ssente ntono ennyo n'olwaleero abantu tebakyasobola nagula bigimusa bino badde bateeka mmwanyi eddagala ly'ebisolo ebyebaleeta nti no bigire ku bisolo lyonna bwe bataleeta fu lyonna liri ku bbeeyi yaawo. N'olwekyo njagala kubasaba bw'agenda ku nnyanja ab'oku nnyanja bonna abagobyeyo ate tisimanyize kubagagala kati gwagoba ku nnyanja anagagawa lyaddawo. N'olwekyo ssebo kino njagala kukibagamba bwe nali mpita wali e Kawempe ewaali gye bayita UCU eyali cooperative y'e Kawempe kati ndabamu balakisi y'amagye ekyuma kyaffe ekyali kisinga mu Afirika eky'emmwanyi kyali wali Bugoloobi baakitwala Rwanda kyalinnya bbaasi nekigenda ekyuma ekyali kisinga okuba emmwanyi mu Afirika eky'omuwendo kyali Bugoloobi kati kiri Rwanda. Naye kye twagala okubagamba kye tubagaana kugenda mu programu zammwe kubanga n'omukulu ono bw'abadde ayogera nsanyusizza omukulu ono nambanya atembeeta bakama be abadde agamba mbu kale homestead ziri 18 agambye 18 ewaabwe yes homesteads katwendira homesteads olukumi 8 n'ozigabira millions 17 zibameka ng'omuntu akwata millions 29 n'aziwa neziika omuntu omu naye mu omuluka agwadde millions 17 bwesajja ekulu n'okwata engalabi yo yes osiza obukyayi nkugambye
okumanya abasajja bano bajoga akwata milioni na mukyenda naziwa ziziko omuntu atya naye mu abalamu akwata milioni onorable se bamala zijawo bategeke balekete bo bantata maliza bagambe muso bulungi de kikatere omuntu atasobola kutera ddagala mu ddwaliro mwakuletera sente ogaggawale omuntu eyajja buli kye yasanga mu ggwanga kyonna akitunze ne yeewola n'okwewola ebisaawe by'entebe byonna biri mu mabanja ennyanja zonna zigenze agaali amabanka gonna gagenze ebyali ebitongole bya gavumenti bigenze nalaba ennaggulu n'abannaku babagobyewali ku ttaka lyennaggulumbakakweyanzezanyoolinaolinaolandaaomuntuonooba yakuliza pulogulaamu ombuuliraku olulala ne musaba sebo kale kankusabe sebo malize wengi akuliza program sebo mbadde maliriza ngamba mwaule siyasa ni reality okay. Mwaule politics waba dingo mani gwe yasomera ko kitabidde ni boarding primary school kubatu inaba kungu banji gendo obuzedi masanti dingo mani yakolanga ki dingo mani mubirebe atuleteranga amayinja nagateeka mu musepitu yeah. Obatu alinga tetulaba nagamba mukafusemu emberenge newe kwa mutegera teyadda sebo niaziza baba kugoba kutaka eno esimu yango wewa fena kaseke kubanchi manyi ti abasatu simu naba malili do kubasengule wamwe eno esimu yange eri 0757 69 4754 neyanziza nyo awangale sabasajja kabaka wa Buganda akirese kiwala gebwe kula tulumba kusatade kitende